All right, ETV Uganda Word XP representing webali nyo kwe kumira kumukutu yona josinzira okutulaba kyonna kyokola kyekisinga okubeera ekyamaanyi. Olunaku lwa leero tugenda kutandikira ku mawulire agaliwo agakagwawo omuyimbi Dr. Jose Chameleon baagala kumutta bamutiisatiisa bamugamba bamusabye obukadde munaana bamusonyiwe bwabanga teyagala kufa. Omukulu ono Dr. Jose Chameleon olunaku lw'eggulo yavuddeyo anateko obaka ku Facebook page ye n'agamba nti hafuna okutiisibwatiisibwa ku namba eno ey'essimu 0778935681 era ng'agamba nti omukulu ono amutiisatiisa yeeyita Jeno agamba nti yasooka okufuna message eno nga 10 September ku ssaawa 12 n'eddakiika 16 ez'akawungeezi era nga omukulu ono yali amusaba miliyoni 5 oba si kyo attibwe. Omukulu ono agamba nti eno message teyagiwa nnyo obudde n'agiginowalinga wabula ate olunaku lw'eggulo leero tuli ku lunaku lwa mande olunaku lw'eggulo luba lwabadde lwa sande essaawa 3:17 ez'akawungeezi omukulu ono agamba nti yazzeemu n'afuna obubaka ku nnamba y'emu nga bamusaba miliyoni 8 era nga agamba nti nga ye yagezezzaako okutuukirira poliisi era asuubira nti poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe bayinza okubaako kye bakola sinakindi ne bakwata abazzi b'emisango bano. Omukulu ono agamba nti emabegaka wabaddewo abantu bangi abazze battibwa naye ng'ensonga eno tetwalibwa nga nkulu era agamba ye mu njogera ye nti yenna ali emabega wa kino nti abantu ba bulijjo bonna kati bakitegedde era n'asaba n'ategeeza n'ennamba eno ey'essimu nti eri registered mu mannya ga Jennifer Maniraduha era n'asaba ba MTN okubaako kye bakola. Era ono n'agenda mu maaso n'okutegeeza abo bonna abamusindikira buno obubaka obuntiisatiisa nti ye ali redde oba baagala kumutta bajje essaawa yonna okitegedde bajje essaawa yonna era agamba nti ye awali Katonda talina kyatya. Omukulu ono yagenze mu maaso n'akuba screenshots zino era n'aziteeka ku Facebook page ye. Message eno esooka erabika ku lunaku lwa Tuesday September ennaku z'omwezi zaali 10 ku ssaawa 12 n'eddakiika 16 PM eraga obubaka obusindikibwa ku ssimu naye ng'obubaka buno oluzungu lwa bitegetege. Ono message nga bwe yazikubye wano screenshot eraga nti send me tomorrow 5 million shillings I'm a Jeno. Tomorrow you send me the money. Money persons sends who are you? You have a money? Me I'm not give a pardon if you refuse. If you are intelligent tomorrow you can go at mobile money to send. Kati wano Dr. Jose Chameleon na mudamu who is this? ETV Uganda, that's where we are. Word XP is my name. Ngezako okukubulira ebiri ku Dr. Jose Chameleon. Omukulu ono ali mu maziga, ali mu kulajjana, baagala kunzita, baagala kunzita. Kino we kijjidde ng'omukulu ono ali mu kutaalaga ebitundu ebya Uganda ebyenjawulo ng'agezaako okunoonya buwagizi ahead of his 2021 kubanga hayagala kwesimbawo ku bwa meya kam 2021. Ono omukulu agenda mu maaso n'amutegeeza amwa Jeno. Ono Jose Chameleon n'amubuuza what's the 5 million for? Ono n'amuddamu I say tomorrow you send me 5 million. I speak and I is speak. No call me, I'm finished. Okay? I speak and I speak. Dr. Jose Chameleon n'addamu n'amubuuza but do you know who you are talking to? Maybe you are confusing the number. Kitegedde bino bibadde bikadde conversation yenkadde kati omukulu olunaku lw'eggulo n'amuddamu mu message era namugamba I say tomorrow you send me 8 million I'm at mobile money I'm a Jeno. ETV Uganda Word XP
That's where we are. Omusajja namugamba, I'm finished. Dr. Jose Camino namugamba, go away. Come even now. Uli dabasajja abadati ya masasi. Ya mugambye, come even now. Nekati uboso wala jangu. Ono namudamu, if you refuse to send me the money tomorrow, I kill him. I'm not give a pardon. If you refuse to send, I'm finished, okay? Ono Dr. Jose Camillion namudamu nti, I will not. Sijia kuzisindika. Sijia kuzisindika. Chona ichiwa chive. Omukuru ono, ye namudamu, is your problem? Me, I came to kill him. A time who not know, if you refuse to send me the money, I know you. Ona mugamba, come even now. Jango kati. Chitegede. People's ETV Uganda, Word XP is my name. Chine jukiru anti, abantu banji, baze batibwa, abantu banji, baze bawambibwa, nenga abamu kwabo, abaze batibwa, abaze ababa weleza obubaka, obutisa tisa. Obubaka buno, ngabuita ku masimu. Abamu bakoesa SMS, abamu babasindikira ku WhatsApp, nenga abamu ekyewunyisa ku bano, ne wankubadde bazze batisibwa, bazze bamala ne battibwa. Abamu ku abo abazze battibwa kwe kuli omwagala w'abangi, Afande Muhammad Kirumira, era ng'ono yamala ebbanga ng'alajjanira poliisi, ng'alajjanira omukulembeze w'eggwanga, naye era yamala n'attibwa. Abamu ku abo abalala be baseeka b'abasiraamu, abangi bazze batiisibwa, era nga okumaliriza nga nabo battiddwa. Jose Camillion yavuddeyo ne yeekubira omulanga, tetumanyi kino kinaagenda wa, ne nga katusabe nti ekikyamu kyonna kituuka ku mukulu ono, kuba omukulu ono mukulu wa tutumu, mukulu wa amaanyi. Tetumanyi oba okutiisibwatiisibwa kuno kwandibaamu ebyobufuzi, naye nga ye ng'omuntu tanavaayo kuba nti abaako kyakyogerako okuba nti waba mutiisatiisa ba byabufuzi, wabula ye agamba omuntu eyeyise jeno ayagala kumusaanyaawo, amutiisatiisa, amusaba ssente azisindike, bwagaana okuzisindika amutuuseeko obulabe oba amutte. Enkola eno egenda yeeyongera, abantu bangi bazze bawambibwa, ab'oluganda lwabwe ne basabibwa ssente, wabula nga abasinga ku bano bazze battibwa. Okitegedde? Bazze battibwa. Amabegakaawo waliwo omukozi w'ekitongole ekyobwannakyewa Maria Nagirinya yawambibwa ng'ayingira mu makaage, era ye ne ddereeva we ne battibwa. Abantu bangi bazze bawambibwa ne battibwa, abamu ne bazuulibwa nga bafudde, ate ng'olumu famire zaabwe azimaze n'okuwaayo ssente obutitimbe bw'ensimbi. Ekitongole kikuumaddembe kirina bingi bye kirina okukola okulaba nti embeera ng'eno evaawo, kubanga abantu bano bakozesa amasimu agali registered, ate ng'ekitongole kya poliisi kyavaayo ne kiwaliriza buli munnayuganda okuwandiisa essimu ye oluvannyuma lw'okutibwa kwa Afande Felix Kaweesi. Wano poliisi yayisa ekiragiro mbagirawo buli omu okuvaayo awandiise enamba ye ey'essimu, era nga enkumi n'enkumi z'abantu zaafuna okutaataganyizibwa mu communication kiwandiise okukuba amasimu n'okuwuliziganya n'abantu baabwe olw'okuba nti essimu zaggibwako. Naye ate kyewuunyisa nti newankubadde kino kyakolebwa abatujju abatugumbula abantu abakozesa amasimu okuba nga bakola ebikolobero beeyongera, ate bweyongezi tekirina kikyayamba. Awuliriza ETV Uganda, osobola okuteekawo komenti yo, ngeri ki gye tusobola okwekuumamu nga tukwataganira wamu ne poliisi, ani atakoze mulimo gwe. Mwebale nnyo kutugoberera yonna gye musinziira, naye ng'omukulu Jose Camillion embeera gy'alimu baganda bange, mumusabire, mumuteeke mu ssaala, ekintu kyonna ekibi tekimutuukako. Tusaba ne poliisi ekole ogwayo esobole okulaba nga abantu nga bano
abakwatirwa. Awale XP is my name, mbagala nyo. Abobato na subscribinga, kindly subscribe. Mbagala nyo, Awale XP ETV Uganda. Thank you so much for watching. Click on the bell notification button. Oberengo funa byonna abyo wetaago okumanya. Mbagala nyo baga.